Senka gali wechibina cha Democratic Party Nobert Mao Asunsudwa kachiku kwa parliament ya kasunsula abantu president bagono modeke ifebisava kuchifocho wa minister wa semateka ni Sigedda Muzi. Ona kule gulo mkulembeze we kwanga Yoweri Kaguta tibu Aburu wa Museveni yalonze mkulembeze wechibina cha DP Nobert Mao nga minister wensongeza semateka ni Sigedda Muzi era kachiku kano akakulembirwa speaker parliament Anita Mong parliament ulwalero we musunsude. Uluwa vanyuma loku sunsula mu kuchifo chino, Nobert Mao ategeza ba nama ulire, diye chifecha muwele duwa cha kiso nyoko yebio vya badayaka loko lire guanga lino, ila lazebi agendo kutandikirako. Bichibi ogendo kule mbeza, bili mungkola gana, chuandiko chetu afurumia, chetu asako mkono. Ukwebeleze singa emabegako, abakulu avali batufuga, batu ula nebogira ganya. Singe vizibu bietu isemu tebiani badeo. Choku bili, okulabanga tuzamu amanyi musemateka. Semateka ono bagenze bamuvuluga. Twetaaga semateka atugatta. Ekyokusatu twetaaga nga bannayuganda. Kubanga eggwanga lyaffe likoseddwa nnyo. Tugenze tutingana. Tetukyusangako ku bukulembeze awatali kavuyo. N'olwekyo tujja kukulembeza enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe awatali kutingana. Nobert Mao asekeredde abo bonna abalowooza nti waakulekulira ku kifo kya president wa Democratic Party ategeezezza nti asigadde mu NDP kakongoliro era talina gy'alaga. Abaagala mbu Nobert Mao alekulire bandi tute ango endala nga bagamba nti obuvunaanyizibwa bungi nnyo obwa minisita tujja kubeera na budde. Naye ogamba nti tuyingidde NRM tegeeza nti tutegeerera ddala ebigenda mu maaso. Tulina ensi yaffe etuliraanye eya Kenya. Mulaba ebigenda mu maaso. Bannakenya batingana paka lwe bakkiriza nti omulabewo olina kumubeera ku lusegere okutaasa ensi. Naye abalowooza nti pulezidenti addako alina okubuuka emirambo ng'agenda kulayizibwa basabira emikisa. Abalowooza nti pulezidenti agenda okuddako atambule mu nnyanja y'omusaayi. Agenda kulayizibwa basabira emikisa. Nze ngaseke tofali kutaasa embeera eri mu Uganda tusale pulesa. Omulala Asunsudwa yakela Beatrice Akori ng'ono muna NRM ku kifo kya minisita mbeza alondola ebyenfuna by'eggwanga ng'akolera wansi wa ofiisi ya pulezidenti. Oluvannyuma lwa Nobert Mao okwerayirira nti agenda kulekulira bukulembeze bw'ekibiina kya DP, abaka ba paalamenti ab'ekibiina kino bongedde okulinnya mu kyoto ne balangirira nti kaakano ayagala kusaanyaawo kibiina kyabwe. Mu lukungaano lwa bannamawulire lwe batuuzizza ku Speak Hotel mu kibuga Kampala, banna DP nga bakulembeddwa omubaka wa Buikwe South Dr. Philip Michael Lulume Bayiga beerayiridde nti sa nti omukulembeze w'eggwanga bayambe atwalire ddala Nobert Mao ne ssaabawandiisi w'ekibiina ekya DP Gerard Silanda kubanga bye baabatuma babituukiriza bulungi era babayambe baleme kubamalako mirembe. Dr. Lulume Bayiga agambye nti beetegefu okwongera Pulezidenti Museveni abantu abalala ku ludda oluvuganya gavumenti abadde bakulembera ekibiina kino singa abasuubiza nti be yawadde ebifo ebyo tebagenda kuddamu kubatawaanya. Ffe nga aba Democratic Party twalina ekitiibwa ky'amaanyi era nga ffe tukulembera olwaleero tuyisibwamu amaaso olw'abakulembeza abo okwetyoboola ne bagenda okulya obukunkumuka okwetyoboola ne batamanya nti omuntu oteekwa okwekolerera. Naye oluusi tobanenya kubanga ne Pulezidenti Museveni akozesa obwavu ng'ekyokulwanyisa eri abantu abamuvuganya. Obwavu abantu abo badde bubasenkenya nnyo ate nga naffe tetulina bugabirizi gye tubujja okubamatiza n'amaka gaabwe n'abaana baabwe. N'olwekyo atwale abaana abazzeewo mu bifo bino bajja kutwala ekibiina kyaffe mu maaso. N'olwekyo omwami Museveni baamusibye ekiwaani nti waliwo ekibiina ekyateesezza okukolagana naye agenda kukolagana n'abantu bataano. Abo bogenda okukolagana nabo ssebo twala abo twala toyisa mu kiryo kyaffe twala. Mbeera yemu Dr. Philip Michael Lulume Bayiga yerayiridde nti ebyogeddwa minisita wa semateeka Nobert Mao nti tagenda kulekulira bukulembeze bwa DP yerimba pozi nga DP yakubeeramu abantu bataano. Mwami Mao nga yakamala okulayira bapa bw'abadde ayogerako ne bannamawulire abagambi obwa pulezidenti bwa Democratic Party akyabunyweredemu. Musajja watu ate bangamba looya ateekwa okumanya nti bw'obeera nga ovudde mu kibiina kyo n'ogenda mu kibiina ekirala teweetaaga kulanga nti bannange kaadi yammwe yino ngibaddizza oba osaze eddiiro oba otuvuddemu. N'olwekyo tetwandiyagadde omukulu oyo okwetantala okweswazaswaza kubanga kyakozeeko kimala abadde atufukamidde mu bulago
ngera zito wanyonga tuwe unyano buzito jabu ja abada abu ja mwe naremu nga tetucha sa okuvalo ya kurosi nze kakati tusa na kakati uneba na mauli baba no muri banji bana kisinde kya DP block obeta byimu lukungana runo era bategezeza anti bakomye weka oluvanyuma lwabadde yabagoba mu bukulembeze ne milimu ejo bwerezo bw'ekibiina kya DP okulangirira oba okwabulira ekibiina kyabwe n'agenda mu government ya Uganda. Ekibinja ky'abavubuka abatannategerekeka kisazeeko era kigadde oluguudo mu bitundu by'Ekyengera okuva Ekyengera okudda e Buddo ne bakuma ebipiira mu luguudo omuliro ne guteta oluvannyuma ne bamalamu omusulo. Poliisi eyitiddwa mu bwangu ddala ng'emmotoka eziva e Masaka okudda e Kampala tezikyatambula okumala akabanga olw'omuliro guno ogubadde gutuntumuka mu kitundu ekyo. Poliisi etandikiddewo omuyiggo ku kibinja ky'abavubuka abadde batambulira ku pikipiki era ababaddewo bategeezezza poliisi nti abazibye oluguudo siba mu kitundu bazibuzi. Wabula abatambulira ku luguudo luno basanze akaseera akazibu okufuna we bayita nga n'ebigenda mu maaso tebalina kye babitegeerako. Baze bapakinga wali mu kkoona liri ne bajja wano maaso n'ebifaliso byabwe ebyo ebikuti ero bakumyeko obukumi kaliro ebwaduka ne balinnya wali piki yabwe ne bagenda. Bo waze bagamba kwekalakasa ebbeeyi y'amafuta n'ebintu Museveni bye yayogedde ebitegeerekeka ne balinnya piki yabwe ne bagenda. Baba balina gye bagenza okukuma ewalala. Madeva Maya mpiji ninzija wano abasajja batukiikidde wano. Nituwe umuliro chichi. Aba yae vaze ni watu la gevi pande mwa mafuta geyo ngede nange site gede mganda wano. Nepichi angeranji sije wano. Sinacha akukora. Kooti enkuru mu Kampala iragide government yeririre kilabu yompire ya vira jogo salongo. Oloku kanda lirire okubasa sule nsimbi mutakali chisawe. Echa vira paka government chiatuala mpili kumina muenda. Mu mwaka 2019 ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ekya UNRA kyatwala ettaka ly'ekisaawe ekya Villa Park. Klabu eno mwe yali etendekera abasambi baayo mu nteekateeka eza UNRA ez'okuzimba oluguudo oluyita mu bbanga olwa Kampala Flyover. Omulamuzi John Eudis Kaiterima yayisizza ekiragiro kino oluvannyuma lw'okukizuula nti UNRA yalina okusasula Villa ensimbi esukka mu 300,000 olw'ettaka lyayo eryaginyagibwako ku kifuba. Ettaka eryogerwako kilabu ya Villa yaligula mwaka 1976 n'erikolerako okumala emyaka 40 okutuusa wano mu 2019 lwe yafuna ebbaluwa ya UNRA ebalagira okwamuka ettaka eryo mu bwangu nga UNRA egamba nti ekolera ku kiragiro kya kkooti. Ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omusanvu 2019 UNRA eyungula ab'ebyokwerinda n'ebayiwa ku ttaka eryo emirimu gya Villa ne gisanyalala okumala ekiseera era ettaka ne litwalibwa mu ngeri ya buwaze. Wabula UNRA mu kwewozaako yategeeza kkooti nti bo tebakwata nkono akatono ku ttaka lya Villa, ettaka libaatwala lyali lya kitongole eky'eggaali y'omukka ekya Uganda Railways Corporation era nti ekyabalemesa okulirira ekitongole ekyo be bantu abangi abaali bakaayanira ettaka eryo. Omulamuzi Kaiterima agobye okuwoza kwa UNRA n'anokolayo n'entegeregana yatuukibwako mu kkooti mu Mei wa 2019 UNRA mwe yakkiririza okulirira Villa ensimbi obuwumbi 329 mu 776 ku ttaka lyayo. Bwati omulamuzi John Eudes Kaiterima alagidde UNRA nti ku nsimbi ezegatteko n'amagoba gabukadde 200 olw'okukandaalirira okusasula Villa ensimbi zaayo. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Omwana omuwala alina eddembe okusikira kitaawe nga munnamateeka John Eudes ng'omunnamateeka Judy Baba ali bwannyonnyola. Muteeka epya eryayisibwa Parliament era Succession Amendment Act omuwala oba omukyala asobola okusikira kitaawe oba omuntu omulala yenna omusajja. Oludda oluvuganya government mu Parliament y'eggwanga lusazeewo okusaba Speaker of Parliament Anita Among akirize ensonga ya government okuwa kampuni ya Roko Construction obuwumbi 2,700,000 eddemu yeetegerezebwe Parliament ng'oludda oluvuganya lulumiriza nti ekiteeso ekyayisiddwa olunaku lw'eggulo mu Parliament ekyakkiriza government okuwa kampuni eno ensimbi ezo nti omumyuka wa Speaker Thomas Tayibwayi yakukusizza kikukuse tekyabadde ku biina okuteesebwako olunaku lw'eggulo. Parliament onaku lw'eggulo mu ngeri yabaddeko ebibuuzo yakkiriza government okukwata ensimbi obuwumbi 2,700,000 ebuwe kampuni ya Roko Construction nga government egamba nti egenda kuzigulamu emigabo 15% egimanyiddwa nga preferential shares. Ekiteeso kino kyawakanyizibwa ab'oludda oluvuganya government era alipoota yaabwe yaabaka abatono ku kakiiko ka Parliament akalondola eby'ensimbi gye baakola. Parliament gyakkiriziganyaako
kulwokusatu kyasalibwawo nti akakiiko ka parliamenti kano ka Democrat gereze ensonge era kakola lipote deyo mu parliamenti ekitakoleddwa olunaku lw'eggulo. Mu lukungaano lwa bannamawulire olwatuuziddwa abaka ba parliamenti ab'oludda oluvuganya lwe baatuuzizza ku parliamenti, kuli oludda oluvuganya gavumenti mu parliamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti ekyakoleddwa olunaku lw'eggulo wabadde bufere bwennyini obuwedde emirimu. Amyuka sipiika wa parliament Thomas Tayebwa ekiteeso ekyo yakikukusizza bukukusa okukyanjulira parliamenti tewali yabadde akimanyiiko. Teesebwa ku lunaku olwo, tegamukkiriza kujja ebinaateesebwa gye bujja nabiyita ku lunaku olwo, kubanga twabeerawo yeeteeseteese kubiteesaako. Ensonga lwaki omubaka newezibanga ttivi yonna zaalaze nti mu kituu kyomwabeeyo amataba tosobola kuyimirira buyimizi mu palamenti n'okyogera, olina okwogera ne sipiika n'akuteekateeka era n'akiteekateeka mu budde obw'ebiteeso by'olunaku. Twagala kutegeeza eggwanga nti ebyabaddewo olunaku lwajjo byakwennyamira nti okuza parliament situmanyi kyamutanudde obutakoma bukumi kumenya amateeka ga parliament n'okufaananya parliament nga ekifo ekitulibwamu abantu ababuyabuya. Ab'oludda oluvuganya gavumenti bagambye nti nga gavumenti yakuno bwe baba nga yamazima ddala ng'eyagala kuyamba kampuni ya Rock Construction okuvvuunuka ebizibu by'erimu, yandibadde esooka kuyita makuba matuufu so si kukusaba okukusa biteeso. Abangi abatali ku ludda lwaffe oluvuganya abakkaanya naffe ku nsonga eno tugireseeko okwemulugunya kwe tugenda okutwala ewa sipiika olunaku lwaleero, era tusuubira nti ajja tuwamwagaanya palamenti ng'ezzeemu okutuula ensonga eno eyanjulwe. Buuga agambye nti singa okusaba kwabwe eri sipiika kugaana okuddamu okwanja ekiteeso kino mu palamenti okwetegerezebwa ng'amateeka gafuga palamenti bwe gagamba, baakusala amagezi amalala okuwakanya ebyakoleddwa palamenti. Muhammad Mwanga Kivumbi, minisita w'ebyensimbi ku ludda oluvuganya, era mupa agambye nti ekiteeso kino kyayisiddwa kuwa kampuni eno ensimbi kifaanana n'ebiteeso ebirala byayise eby'ekifere ebibadde biyisibwa okubbiramu ensimbi z'omuwi w'omusolo. Anokoddeyo ekiteeso ekyayisiddwa okuva mu kampuni ya Atiaka, okuwa kampuni ya Atiaka obuwumbi obusukka mu 10 zaagambye nti nazo zaafa ttogge, ng'agamba nti ebiteeso eby'engeri eyo byewuunyisa abantu kubanga byongera kukamula ggwanga lino nga n'abantu bali ensimbi zibeekubyampi. Nadde ninda bino ebyaloko bigwe mugandi kakyalina ensonga lwaki simutwala mu kkooti ne mufoosinga okumpa resolution ezo. Mu nsi endala singa kizuulibwa nti clerk speaker wakyusa okusalawo kwa parliament, mu nsi endala singa kizuulibwa nti oli sipiika oli kiraka wakyusa mu kusala kwa parliament sipiika obaosigaliza kintu eki kulekulira mu nsi endala. Olaba prime minister wa Bungereza yagenze lwagenda ku kabaga ka covid ng'alangiridde covid ng'alangiridde omuggalo ate ng'ali mu nyumba ye. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira, wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. Omutendesi wa ttiimu y'eggwanga y'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes Milutini Micho Sorodojovic yalangiridde ttiimu y'abazannyi 40 okutandika okweteekerateekera empaka ez'okusunsulamu ensi ezinaakiika mu mpaka za CHAN qualifiers ez'omwaka guno 2022. Empaka zino zeetabwamu abazannyi bokka abasanyira ewaka, era ttiimu eyitiddwa erika abakwasi ba goolo 5, abazibizi 15, abawuutanyi 8 n'abateebi 12. Ttiimu ya kuyingira enkambi nga 25 omwezi guno okutandika okutendekebwa ku Crane Paradise Hotel ekisaasi mu Kampala. Mu mbeera y'emu, Uganda mu mpaka ez'okusunsulamu egenda kuzannya n'omuwanguzi wakati wa Somalia ne Tanzania nga 28 omwezi ogw'omunaana omwaka guno, nga 27 omwezi ogw'omunaana omwaka guno n'okuddingana nga 3 omwezi ogw'omwenda. Uganda singa eyitawo ejja kwesogga empaka ezaakamaliriza ezakyani ezinaabeera mu Algeria mu January w'omwaka ogujja.
abamu kubazanya abayitiddwa ku timu eno ye Yunus Center wa Vipers, Abdul Malo wa Vipers, Martin Chiza owa club ya Express FC mukwano gwa banji, Shabani Muhammad wa Onduparaka, Mathias Mwango wa Onduparaka, wamu ne Said Chewino wa URA, Titus Sematimbo wa Wachiso Giants na abalala banji. Banafe, amawulire agesawe eno kankamalirize mbufunze. Senka gali wechibina cha Democratic Party Nobert Mao Asunsudwa kachiko ka parliament ya kasunsula abantu president bago nomodeke bife bisava wechifo cha minister wa semateka nesige damuzi. Oluvanyuma lwe yalondeddwa okuba minister wa semateka nesige damuzi Nobert Mao okwela ilira ntagenda kulekulira bukulembeze bwa kibina cha DP abaka bana kibina ekyo mu parliament bongeddo okulinnya mu kyoto balangiridde nti kati ayagala kusanya ekibina kyabwe. Kooti enkulu mu Kampala eragidde gavumenti ya kuno eririre kilabu y'ompire ya Vira Jogo Salongo olw'okukandaaliriza okubasasula ensimbi ku ttaka ly'ekisaawe kya Vira Paaka gavumenti yatwala mu 2019. Bannaffe amawulire agesaawe eno bwe gatyo bikagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agundegunda omuteregga.